okoza otyo omwana nga tomanyi gye bamuzaala ogoba ki muli balayisi nnyo bawala mmwe muli cheap mwe packaging ddala ng'abantu simanyi na lukumi limenyeza kukozesa ekigambo kyenyina obbakozako tebannakibajja Spilling the tea, get the inside scoop. Join the dynamic duo, plug into the loop. Jose and Winnie, diaries. Got that fire, no apologies. Conversations that inform and inspire. Taking entertainment to a level higher. Come on, come and catch the vibe now. Ooh, na, na, na. Hey, come on, come and catch the vibe now. Jose and Winnie, diaries. We. Olaba nze nasibanga edde enviiri wako omutwe nga gunnuma mangu nengera abantu bakula nagamba omwala otalinamu ssente ng'oyina enviiri mukwano omuntu atalina ssente aba talina ssente bw'alabika teekayo kamera ndi bize fango needikusho omuntu atalina ssente aba talina ssente nze kankubuulira mulekere awo bawala mmwe mukyali bato naye nze mbaddewo emirembe nga 10 nga nfaanana bwenti ndabye ku bawala abazze ne bakaddiwa nga nfaanana bwenti nendaba ne ku bato abakaddiye nga boogera myaka naye ng'enfaanana yaabwe enzaala omanyi lwaki kakaalukanya mibiri gyabwe bwe lwobeera nga tolina kintu kikukiipinga bize kulabirira abasajja bakukiipinga bize otegedde teri mukazi agenda kuwangaala nga bakuyuuyayuuya so mulimu guyambako obudde ne gutwala ku budde bw'omukazi omu bwe yandimaze mu kubeera mu basajja omuwala yenna ne bw'aba asiika chipusi ng'akimanyi bulungi nti bw'akeera ne yeekolako agenda ku mudaala gwe ogwa chipusi tamanyirwa manyiirwa kubanga aba akimanyi nti abamu n'enkumi z'emmeka naye omukazi yenna nga talina kyasinziira nga tolina address obeera bakimpe nkyekubire kuba buli gwolaba oba olowooza yagenda okugwira ekyemisana buli akwita ogamba nagenda kungwira bbiya bayiga omwenge gwe batasobola kwegulira omusajja amukwana wano ku Climax naawe yattekera wa $2,000,000 kubanga yakiwulira bakyogera ye kayintazi towaladde 10,000 mmeka n'alyoka agunywa n'alyoka ayonoonera ebbaala yonna naye bwe nfuna omuntu angulirayo omwenge kibi si kibi saba nnyo ebintu byomanyi valiyu yabyo so si kunywa kinyuma kubanga omusajja azza kukwanya olinga era agamba yena abawala bagenda out n'osaba ebintu byebbeeyi kati omusajja singa yeetuusa kyekibadde bya omuntu amanyi valiyu ya ssente tasaba bintu byatasobola kwesasulira omusajja singa agenderaawo kitegeeza ogenda kusiimula Climax tulina Nalongo nakolao naye munanga tutandikiddewo mu supidi Nalongo nkuziddeko kimu yagala nnyo okulwana entalo ezikwatako n'ezitakwatako olina olutalo olw'omukati olwokya left right center nalansana okulenga nga bwe mumalirizanga muŋŋamba Nalongo nze oli sweet wange nkwagala nnyo muntu olaba omuntu bwanzivoola anzivoolera ku ssimu ye yetaweza na $3,000,000 nsigala yenze mukuba omusajja gwe bavuga obuvuzi oba nkikunnyonnyola entya omuntu asobola okunjogerako kubanga wano mu nsi y'essimu ne social media tulina twenkana oyo ali mukamwa nze bwonjogerako sikwenkana kubanga nyina ekyobugagga I have a husband gwanjogerako gwe mukyalani osulawo okola mulimu ki Alonga ekyomusajja n'otuleko kitukuba nnyo kubanga nawe oyinza okudda ku ground yenze maama Kisakye Nursery Primary School awe Mengo buli taamu nzizayo bakatayamba 10 ku ssomero ku ssente z'abazze ekikuwa amaanyi olwana entalo z'abantu no kitegeeza nyina eddembe eribaako omuntu gwe nnyamba singa mba ndaba ng'ali mu buki mu buzibu nze olwaleero nyina abantu be mba njagala nnyo Fangon Forest nti ye muvubuka omutwe gwe nalaba nga akumye bavubuka banne be bayita ababbi n'abeera nabo n'abajja mwezi engoye z'ababbi ne bambala amasuuti today nalaba nga alina kyayamba ku community y'ensonga lwaki mwagala Zubeida oyo omulaba y'omu ku kabonero k'abakyala abafumbo ke tuyina akapresenting abafumbo nga buli wabeera n'omwami we toyinza kuleka bano bannakyeyombekedde abaadiba nga bamuvuma kitegeeza obufumbo buba bukola ki buba busaanawo buli Zubeida wabeera ne bbaawe okitegedde tosobola kuleka oli omuntu asanga nga waasula akakkanye mukw'omusajja mu public nga bakabasajja tutunula butunuzi nedda mukwano oluba lunkwatako anti obalaba naye abatalina basajja bavuddeyo ne bamulwanirako entawo naye Nalongo manyi tosobola okuyingira mu buto ne bajjayo naawe kasasiro wo g'oyineyo ntwala omukisa okutegeeza nti nze banzaala bw'omu omulangira Gerald Kiweewa Nannonda nga sirina bazadde bange nanjola mu kitiibwa
ndi omu ku bawala ab'ebbeeyi mu Kampala nze sirina history mubi singa baamuleeta dda Fulufiga ayogera the opposite of what you're saying. ate bwe mbanga ndi ku site oyogera nga bintu bya kitumbaako tuli ku bintu ebigasa eggwanga olese kasasiro mu bantu Nalongo abadde mayi bwenjiga eyo pesa ogenda kukola bw'ondabanga waliwo amannya g'otalina kudisikasinga nga muka omusajja we anti yagamba mbu akumanyi nnyo Nedda. kubirangagamba okusinziira by'oyogera Tewali amanyi ku neesinga. omukyalo oyo anti kyekibatawanya abannayuganda common sense tewali muntu akumanyi kwesinga kituufu naye bwe mba mbadde naawe nga tubeera mu nnyumba location y'emu tuba munnaye nnyina omukisa sibeeranko naye mu nnyumba y'emu wakikofiira wabula twafuna omusajja eyatuyamba nga nze ndi mwana asula mu nnyumba main house n'abantu bano abanaku abasula ku boys quarters ebintu ebibiri byanjawulo naye era mwali mbeere mu nnyumba y'emu yali ng'abamusayo oyo temugatta basulanga mu main house ne bali basulanga mu era bwafulumanga wasanganga temugatta bintu Nalongo ate nyina abantu be sikyayagala kwogerako olw'obulungi bwa society mulaba abantu abafuna mukisa ne batusemberera batugerageranyako ebyo ebiremeddwa ensi naye olwali waliwo abantu nga bamuwendo mu ggwanga lino nga ne baba baboogerako nze nsanga omuntu n'asooka yeetowaza nga anambuuzaako kati wemubanga munfunye nga munkyaziza temugerageranya ate nnyo bintu bitalina nnyo muwendo mu society kubimbuuzaako on good faith yes Kakati. muwendo mu society okay eyo nga nvuddeyo olwaleero nze Pyala wa Zubeda twali tugenda kuddaawo oli muntu olwa Zubeda wakati yes kubanga ono mwana agambye nti olwanitalo ziba zitakola ki Zitakwata munnaye buli lwola bandi muli balunkwatako lwa nsonga nti omuntu bw'aba nsaba obuyambi mwenna tabakubira nkolagana nayo ne Zubeda erieti otegedde kyentegeeza nti gwe olwaleero nsobola okusanga mu kifo ne ngamba yo omwana watuusa atya wano ng'oluusi nanyini kifo ekyo mukwano gwo naye nga toteekeddwa kubeerawo naye nga yagaye bambi jangu kati nze ate ategedde nti okolagana oli bwentu ngamba yine edde bannange omwana omuto ono atuuka atya okuba nga ali mu ggeto bw'ati kitegeeza nti gwannengeredde obulengezi ku ssimu tomanyi lwaki mba nyambako Zubeda ate siyambako Zubeda yekka nze nyina ekintu kimu nti abantu abannonda banjagala omukwano ogwa ddala ti nze Naaji bwe mba nkola naye wano nensanga omuntu ku makya nga akuvvoola nsooka ne mpaayo obudde ne ngamba babadde bagamba ki ti Naaji yabbye omusajja nga nsooka nsaakinga omusajja yagamba ki yabadde mu mbeera kasita obwangu bange bukitegeera nti Naaji amanyirwa bumanyiiru nga ngenda nga mpita bakameramaani bange nga nze njogera ku kino okusinziza ki gye mba nkoze eki wabeewo ono omwana omuto ali mu kuttibwa future savingibwa today kubanga Zubeda muka omusajja international bw'ovaayo n'omugamba nti yantwala okuggyamu olubuto eyo blackmail okitegeera bakye nkunyonyola nga ye yafumbirwa n'abaana n'abazaala ensi nebakola ki lwaki ye teyajjamu babe she was just being a good friend yeah eri Sugar n'amulagirira kuba Nalongo bwe mba nzirukidde wini kisaaza ne mugamba nafunye omuntu n'empulira saagala kuzaala ng'alina gy'amanyi oba gye yali awulira ayinza okugamba nolako nti yes you are right kati bw'okyogera bw'otyo nga Zubeda teyakikola nga nze nyina obukakafu nti teyakikola nembusirikira mba ndidde mu muka omusajja olukwe Nalongo kyogamba Zubeda talagirirangako Sugar wakugenda nazipurayinga audio kitegeeza tonfollowinga ndaba parts ezimu kuti kubanga Zubeda yali abayombesa na buyombesa namugamba omusajja gweoyagala okusiba omuyinamu oluki olubuto sooka otuule okkakkane yes namuga sooka okkakkane n'omusajja tokola ki kuba omuwala kye yali ayagala nze sina buyinza bukusalirawo Nagira okuba nkumanyi si bulina wabula nze ndi okugamba nti omuwala ow'ebbeeyi aba n'omusajja mwaba abangi abakwana tudde funamu omu omuwa obuki Naaji gw'omanyi oba olisalawo ku myaka 4 naye nze nkimanyi nti mu Afirika batukuza batugamba ku lwofumbirwe n'example ze batuwa ogamba gwe owoggana otyo mu maka g'omusajja n'abeera owoggana bw'otyo kitegeeza ffe tuli Bafirika ne bwe munaakirwanyisa ffe eyo ye kalica yaffe omukazi akula afumbirwe gwe bunaaba bulemye gezaako otunule mu kisiraani kyewamme okirwanyise ekyo ekikoligo kikutule kubanga abawala bangi bakutudde ebikoligo bya famire ne babisaanyaawo naawe osobola nze bwe nkikugamba mba sikusaliddeewo Zubeda yagayidinga nga maama kyeri ateekeddwa okukola ki so tasalirawo muntu gwatasula naye era omuwala nakwatagana ne mukwano gwe kubanga waaliwo eyali nabo ng'alikoodinga amasimu nampeereza era bwe yankubira yambuuza Nalongo singa nkuwa obukakafu nti Zubeda ebintu bino tabiriimu onaabuwa ensi
ne mugamba nti ze simanyi Mukolera kulimba bantu. sirimbirako siwayiza nze ne bwongamba tuteese mbuno tulimbe nze wentuka mbagamba ono aŋŋambye tulimbe kubanga lwaki nze nkulimbirako kaakati nga mugamba bumpempuliremu omwana ng'abuteekako ate nga mu mboozi yonna yalimu ntegeerekese ne ŋŋamba wano olwo bulakamayiro okubuleegeka omusajja okumuttira ekifaananyi kye mu baana nenzija ne nkitereeza kubanga nze ndiwo okuyamba community Nalongo njagala tudde ku nsonga ya abasajja bano benkwira bulooya w'abasajja b'obawolereza ensonga za shuga nga tunatuuka na ku Zubeida okusinziira ku bigenda mu maaso ebyanfolding biraga nti somehow somewhere shuga baamuzanyira ku mutwe Batamanyi na kumanya. project batamanyi ne waaba yeyeetega omwami tugambe mbu nga yeeteekawo omusajja amukwane lwaki abasajja babi okutuuka ku level okusinziira ku bye tuwulira nti no mulwaluka n'okulaga abazadde abatali babe n'akulaga mukyala we n'amufuula sisita we bo basobola okuyisaawo ekyo naye nga gw'omanyi oli n'omuntu mutambuza kintu wamu amusawo teyakolamuko ku nsonga manyi olwakayimba mukwano gwange yagamba ti omukono gwa bbaamu guli mu kuyita natayina magezi agenda kuyigamu nembyawukako ekyo nalongoza dde abaana abawala singa omwana we yabadde shuga nga yeyesanze menstruation nalongo reaction yo yandibadde yemu manyi obuzibu bwe mbafunyemu baleka baabagamba nti katonda yandeeta mpolereze obusiru bwammwe si kituufu which is not correct nedda nalongo njagala kati nze owolereze okusinzira ku kintu naaji nze nzadde abaana abawala yennyaba ne katonda yalina obuyinza ku kiki banaabeera sibawadde kyabugagga kyonna naye nteeseteese baana nze nagi nyina abaana abatuuse okuba ku midiya nga beeyambula nyina abaana abayinza obbenkana mmwe naye nateekateeka baki baana nti nze sirinaayo omwana wange yenna baali bankwidde ku ssimu nti ate abadde n'abalenzi obakoze kino kubanza abaana bange tunyumya nabo ne mbabuulira ekiri mu nsi kubanga mbaddewo emyaka miki mingi era kati ababiri nabagambye baana bange kati we mutuuse njagala kulaba kati nga mundeetedde abaami babatwale mu butongole kubanga bakuze ndi mufirike kyenjagaliza abaki abaana bo gwe omuzadde yakuza owuwo ajja afuuka ennakyagaba asaavinga community nesigenda kubeerawo kufiirira mwana we kubanga sinze nakugamba omukuze bw'otyo n'owange bw'abanga afuuse bw'atyo togeza n'obeera omusaale kubanga si ggwe omuzaala deka ensi ejo ajinga ennaalonga abuulirira ensi ng'omwana we afuuse ekyo mu community nze era abakyala mbategeeza nze siriiwo okusiruwalirwa ku busiru bwammwe ogenze mu maka g'omusajja ofuuse malaayo oyenze kuba bodo oyenze kuba puulu omusajja ngambye ennaalongo nnina obulumi naye njagala kujja kwogera bulumi bundi ku mutima mbu nedda nalongo tewandi mukyazizza ejja kigamba maama wo nze siri maama wo nja kumukyaza omusajja oyo ayogere ekimuli ku mutima kuba abakazi bamalaya beetaaga kuwemukira n'ayamutwala ategeere nti ekyamulemye gye yasooka aze ayenda ku basajja abaaki kati naawe naagi bw'onaakeera ku makya n'otandika okuba omwezi mukwano njakeera kuteesaako ate sijja kudamu kutula nawe ku sho totula nabanaki sibeena bantu batalina valiyo nti njagala nnyo omwana omuwala ng'oli awo ng'okola akalimo oba kanene oba katono ng'olindirawo omusajja anaakola ki anaakutwala naye oyende wali kuwasiimuula ogende ku dijje ojje muwakkulu ogwo mulimu amakula tebaagala mbeera nga mbeera yeekuteekako ekweyo gundi anti kaakati olaba maama era nze mweyo embeera sigenda kuteesaako kubanga sinze nagikutuusaamu katonda oyo akulaba yagenda okuyamba ogikole ki kyenva sigenda kubeera mukwano gwo kuba buli muntu alina balina okukolagana naki byampaka okumutuuza omubuulirire sigenda mubuulirira kubanga siri famire ye kyogamba akuze okutuukaawo okubanga abasajja akwata bakwate mu kkubo talinayo lyamubuuliridde awo nga nzizeewo wali ku kibuuzo kyombuuzizza ntwala omukisa okukutegeeza ti abasajja abo bakozesa nnyo ebintu ebibali okumpi ne si byonna nti babyetaaga kati olwaleero naaki weeyambeyambe mangu oleme kubeeramu abo basajja bakozesebwa bintu bibali kuki ofuneyo omusajja oba tannakutwala naye ng'ogamba nyinayo boyfriend wange tukyetegereza ntegeerekese oba mikwano naye bw'onaasa embeera omusajja n'omwesinisizaako amanyo agenda kwebakako kubanga bo baba bakola nga bakozesa ebyo ebintu ebibali okuki ne si byonna nti babyetaaga oba ntegeerekese obwangu bw'ogenda okukozesa nga oweesiba ku musajja okwebakako bw'agenda okukozesa nga akulaga maama we atali wuwe
sina gwe njogerako Yeah. naye nsiga ekifaananyi abawala abali eyo mulekeraawo okutambula nga mubuleminga abasajja nga temwebuleminga. Omuwala ali bize tebamwebakako bbira mupango batyo. Omuwala asiika chipusize n'agenda mu nnyumba ya mitwalo 10 tosobola musikako kutusa epiidi atyo. Naye omuwala bw'aba talina waasula ajja mu bbaala wano n'avaawo n'omusajja asula ewuwe. Akeera ku makya n'agamba ku kirayimakisi ku Lwokutaano kiba kikambwe. N'ayambala engoye ze n'ajja n'agula soda wa 10 n'atuula awo okuva ssaawa emu ng'alinda omusajja amugye wamukole ki. Njagala otuule mu bigere by'oyo omusajja akusanze wano ng'olunya soda taggwaawo akutwale wa maama we nga yakufunye mu kiro kimu. Kankwanye nze bamanyi wankwana alina mission nnungi erinze. Kwolwo abadde akutaddemu ebyo byagala okukozesaako naye sikkulaga bazadde be. Abawala mwepakeginze bubi temuli bize naye ate oyagala omusajja mbu yakulabe mu valiyo nga gwe tewagyerabyemu kumwesibako kukutwala wuwe. Naye kyono nga kyasisemu yatukubye 10 kwa ransonga. Bakyabakuba n'ekikumi. Bulazi ndino maama omukyamu naye maama wa mukyalo kugamba bamulaze mujjawe. N'abeera project erina okuzimba mujjawe. Naje even the time gye bamaze kale nalongo kyayogerako nkitegeera maybe bansanze wano ekiro bantutte but nabo bamadde bamaze emyezi egiwera. Kati ng'ekintu kyafuuka serious. Nga tubeera naffe ensonga Kye kibasumbuwa kiri serious go kirimu. Anti omuntu obeera naye buli kanaku mu akufrontinga ne baana mmwe temumanyi Luganda. Temumanyi Luganda. Omuyimbi bayita ekigambo kye bayita stunt gwe wakitegeeranga ki? Ndakati nga firimu enzanye. Okubako kyoyisa okuzanya ekintu obeko kyoyisa. Ne mubanga ate mmwe munnyambye n'oluzungu mulumanyi mulusobola okkivuunula ate ne mwebuuza mbu omusajja yakola kyaki nga otegedde nti abayimbi bazze bakola stunt sezaaki okupromotinga music waabwe. Kitegeeza sawa n'omusajja asobola okufuula ka firimu akayisaawo music we singa naawe obeera mu firimu ezannyibwa. Kati katugenga contract tutegeere tetugenda kuzibawa tutegeere muziga because abayimbi bawasiza abantu Kambeko yafumbirwa Jostede okitegedde so mulimu abantu bafumbirwa abantu banga lyonna Prima ono bawa mukyala wa Harith like prima because agirago kino ekibaafu ekikola nekyo kyamumanyidde ekiki ngo muyita muwala mukyala because ekibaafu erinya mumanya ge bamutuma ne ekibaafu anti ye packaginga ng'omuwala. Okay. Lwakuba ebizigo bya mukaddiya yesiga ebizigo ebya layisi. Mukwano namusanga luli ku press conference. Mwe mumulaba mu mutya. Ku simu. Mpozi namulaba just nti wano wasongolamu bwe wati. Yagambye ku video mbonze ndi musiru. Naye ekigambo busiru ndaba bwe tuba tunoonya example y'okigerezaako. Oyo omuwala asobola okijjayo obulungi. Ova ku muwala agenda ku lonchi ya bbaawo eksiwo. Okuli abaana b'abato nga toyambadde empale. Which kind of woman? As in pale nika? Yes. Gwole bati ono tayambadde nika. Yali ku stage nga akabina konna kali bweru. Ayinza okuba yayambadde string. Nalongo otabitegeera. String yali waliwo amabina agatambala gistring. Agalinga gonja model ezo. Tegambala gistring. Otegedde. Katonza kuvaayo n'ogamba mbu nalongo oli musiru. Nga gosola ogenda mu baana bo ekitufuula maama. Wamula kate munnazaala. Kubaako bye weerekereza ku lw'abaana bo. Gomanye figa gye nyina nyemukemu. Jina mkwano, Jina. Nyimukemu. Jina, tuchimanyi. Nina abaana 8 abawala. Nandibadde nze gyambala patula kuba nyina omubiri mulungi mugumu. Nazeerekereza ku lw'abo abaana benkoze eki. Kati gwe omuzadde gwe bayita maama ogenda otya nga toyambadde empale mu baana bo. Oba oyolesa ki musono kyogwo. Nga ne Hindu omwana omuto akyanyuma okulaba omubiri guli wamu bwe guti guli faamu si guno ogugwo ogusanda buse. Yagenda mu lugoye luwanvu nga waliko ne sezaalawo ku mukolo. Kati otalina right yonna eteesa ku mukazi nga nze. By the way Prima ngenda kufunira obudde. Si gwe wasobula enzirensi. Ngenda kulaba. Nalongo. Ekyokuva ng'omuntu akedde ku makya n'afuna omuvubuka ng'alinganga tugambe lwaki omusajja bw'afuna omuwala omuto ennyo ku ye it is okay. Naye omukazi bw'afuna omuvubuka omuto ennyo ku ye it's news. Omanyi lwaki? Ate nga gwafunye si wa biro 18 muntu mukulu eyesalira. Omanyi lwaki? Okeera ku makya n'olemu omusajja gw'ozaddemu abaana. Olw'obusonga obutonotono mbu yayenze biki ebyo. N'ogenda obutonotono okawidde mbu yayenze. N'ofuna akavubuka kasobola okwenda ku makindi eyo yonna ne kadda ewaka. Waawiddeyo keesi n'emu ya Harith nti yayenze. Anti saagala kuteesa kumanya g'abantu kye kibi kyenfuna naye nze nakalabako wano ebifaananyi nga balesa akavubuka akasiyazi. Nga kali ne musajja munne. Ntegerekese saagala kumensonga amanya g'abaki. Kati saagala owaane gasiya mu public. Ti buli mukazi bw'alemu omusajja
azungira mu buvubuka bw'atuuse okuzaala si bwe buwangwa bwe tulimu ebalaava eyo nno nedda mukwano kubuulira love is Ayinza blind. Olina emyaka okubanga emeka? mukulu naye ng'efaanana gendako gwe naagi nkubuliridde ebbanga nina onaapukambi emyaka 28 kati ke kadde ofunaakutwala mujjewa Eh, simuyina nedda maama toyingira mu diva association ate kati nze mbajje oŋambye otwesiba ku bantu kati nze nange oyagala nesibe ku bantu tolina omulimu nguyina nnyo tolina basajja bakwana bakwana naye bonna buli akwana njagala kati mbadde nsaba ofuna obudde ngaba abasajja bonna onoonyeemu omuntu gw'owulira nga bw'aba ayogera owulira eddembe mu mutima tofa ku byayina kinyonyola entya kasente ako agenda bibeerako anti agenda wunzika awasiza obuvubuka nze bwe manyina emirembe Otegedde? manyina emirembe Ayinza bakavuka naye kakakuwa emirembe. nedda bannaaye mulimu kwonoona community omwana omuto nga ggwe omulungi bw'atyo ekigenda bazadde bo bakyaliwo nnyo balamu bona ekigenda obasanyusa olabe ku maama wo ng'aseka simayire eggwayo bweti ng'omugambye nti maama ono ye mwami wange whether mwavu mukwate whether mwavu oba mugagga otegedde kyentegeeza nti fe abazadde ffenna naawe embeera nkikugamba ekitusanyusa ng'omwana we ayina omuntu gwagambye nti gwabeera naye olaba lwaki nkugambye nti mwaba abakwana bonna funamu omuntu nga bw'aba ayogera ng'owulira essanyu ku muki oyo omuntu oba ogenda njadde limpa emirembe no muntu asooka kuba n'essanyu n'atakuwa mirembe nkubuulira bangi abaka abagagga be tulabyeko ng'asiiwuusa alinga embwa enjizzi naye ng'ali mu kikomera kinene emmotoka bamuvugira mu nnene naye nga toyinza nakwegomba kusula mu nnyumba mwavule kubanga avuddemu ne takoze eki mu nsi tewali kintu kirungi nga kuba na muntu ng'akuwuliza bulungi kigenda kukuyamba okubanga buli kintu kyonna kyobadde olowooza nti tekisoboka kigenda kusoboka kubanga ssente bazikola okitegedde no ŋŋamba ono omuto togatta bintu sooka olindeko gwe togatta bikazi byebyo mu baana bato ojja kutabula omukolo wamma ggwe akyali omwana omuto funayo omuntu akuwuliza obuki obulungi omuntu oyo kijja kukuyamba omusonyiwa omusaasira kubanga ojja kuba owulira bulungi ku ye ne bano abantu bemufuna olw'ebintu yensonga lwaki omukolo ogubaayo emyezi emeka n'ogamba kasa muguzeemu emmotoka ennene muguzeemu akapoloti si bwe nali njagala kale kintu tulina kuyambako mmwe abakyali abato babuulirira nti funa omuntu akuwuliza obulungi ebintu osobola obikola gwe ampuliza obulungi tunaalya ki ogenda kulya obaddewo otya ku 28 oliwo otya kuba nkola neerize kati omusajja ono agenda okusanga ng'okola nedda funa akwagala ogenda kweyongerako omusajja alina bulwana akuwasa ng'oli nga herepa beba abatambulira n'amagumba kuki kijirako nga extra love weri then kyo kyoteka ku mmeeza agenda kwongerako kubanga tajja kujja ng'anonye by'olina buli lw'oyagala omusajja aba akolerera ggwe abasajja bapakasi baffe ab'omulembe guno naye mwe mugenda ng'omuntu omulagira ddala nti nnonye by'okola ki naye kyava akufuna n'afuna n'ono n'afuna n'oli ne balina emajambere ku TV n'aŋŋamba agenda kuwasa abakazi mukazi we nga waliwo bakazi bawala babiri ku mbaga nga bawerekerako ono omu gwe agenda okugattibwa naye otegedde omanyi kwe kiva nti baagala muntu alina kyakola ki nze nampi gyonze kuntwala ng'ogatta omukazi nonyonyonyola otya mbugenda gatta munno naye naawe jangu dda buli onaafumbira omuntu ng'omwagala nze bba wange yampasa nga talina adde 10 saabikunyumiza abinyumiza na nze olwaliro nasabye emmotoka ennene eringa omuzigo bagenda giteeta namugambye njagala mwami njagalayo emmotoka nga zino ez'ababaka ba paalamenti naye naalongera nenkujjukiza nti omanyi wagamba olina byoyiseemu okuba nti mutuuse kuliyengedde olwali anti kyenjagala oyigiriza ono kuba yemoto akyasobola oyiga bali abakaddiye batuna abagenda oyiga lwansonga balina firimu ebintu bye baagala ate mu Africa ebitagenda kukola ki lwaki nkusiigira ekifaananyi nti omusajja omwavu eyampasa nali mpulira bulungi nga ndi naki era mu kuwulira obulungi namugumiikiriza mukama olwaliro n'amuwaamu akaki nze omu ku abo bakazi be abasaba ekyo n'agamba kale mpamu emyezi 3 bakazi be mulimu bangi no abasajja aba n'abantu baabwe kati simanyi gyali saawa zino naye nze omu ku abo abantu be bagamba nti Naalongo bw'aba aganye Saalongo tagenda kuwa kintu ekyo okitegedde lwaki nti namugumiikiriza nga tekiriiwo mpaka leero nga ki naye omanyi lwaki yali ampuliza buki nze nga bange mulabulabi nga nze nempulira essanyu nenga wuuyo a dream husband banna
otegedde anti kati kuyogera ku basajja ba myaka 10 kuba 2 emabega nalongo abasajja bedda n'abakakati firimu bazizanya bw'ogamba mbuno obeere gudduga mwe mulina kye mutamanyi NB nga gye bazanye munnaffe mwe muliranye nnyo abantu abalemereddwa kati babaguza amagezi g'okulemererwa byonna tubirengera siyo musi example esoose nalongo mujja kutereera si leero ne mujja kukola ki teri musajja aluuzinga kintu kirina value ku ye okitegedde omusajja bw'akusanga ng'oli wano onoonya bakugulira bbiya nakwanira mu kategole ya bbiya mukwana agenda kutwala ng'owa bbiya era bw'anaafuna n'omulala amusanyusiza ku maaso nga naye ate wa chipusi ng'akola association ey'ebiwala ebyangu by'okufuna ntegeerekese naaje olaba olina akamotokako olwaliro omuntu bw'aba akukwana akwana omuwala gw'atayamba buyambi akwana omuntu gw'aba ayagala obeera naki naye abawala bangi beepakagingidde mu mbeera ng'omusajja omukwana ayamba muyambe gwakalaba omusajja enjala ennuma bangoba mu nnyumba maama wange mulwadde kaakati ate essimu yabuze n'okwana omuwala omutongo okwa alina ebisimu lwakuba kampuni zijja kutusiba waliwo kampuni ebisimusimu abawala abato nga tebalina kubikwata oli muwala muto okutta bino ebisimu ebimutwala 45 kyayatika nako omusajja akulaba n'akulabira ddala ng'oli mukyafu nataterawo n'okwenyinyala ekifaananyi ekirimu omuceere no bw'oba kyosobola tomulaga nti nno ono kw'omufunye yagenda okuyambako kino ekisimu ezaagula kino ekisimu zisonda empola ojja kugulayo kasamusanga ka mitwalo ameka otegedde oba kyentegeeza naye mwagala ebintu bya sipiidi ku muntu gw'olabye olwaddi omusajja naye n'akimanya nti kati bambi ono kyakule kyekimukola ki kyekimusumbuwa n'akugulira emmere n'akukozesanga olye n'osanga omusajja n'akukwana leero ng'osula mu loogi nze nnyina omuwala gwe nasasulira loogi nga bamukwatidde mu loogi talina waabeera naye ng'alina amaala amawanvu bwegati galinga ebijiiko tolina mulimo tolina woosula tolina kyokola otandika otya okuteekako agamaala amawanvu n'enjala empanvu enjala empanvu ezo zinyiga nnyo lwansonga kubanga ebiwala byonna ebisinga ozikola tebirina kye bikola njagala nnyo ozikole ng'ogamba nkola ku tv nyina olabika buki kale bwendi kifo oli manager ojjayo omutindo gw'ekifo okola ki naye omuntu atalina mulimo tolina woosula lwaki osaako ebyo ebyala ebiwanvu tukaganye n'omutindo gw'oli gw'otugambye manager so that naye abajja omukwana bakwana manager naye basobola omukwana anti mukwana akwana ba manager ogenda musaba ekyemisana omuntu atalina ssente aba talina ssente naye kati lwaki nalongo oli mukunenya omuntu abonaabona aba abonaabona ne boona saako agamaala omuntu agenda kukwana agambe gwokola ku tv kitegeerekese naye zino sempanvu awaliwo enjala ziri zenjogerako ziringa ekijiiko kati kano kaba kongerako wano bati kasena keeki bwe kati mukama katonda wa Isaaka naye otegedde yenyabo omusajja bw'akukwanira mu level etaliyo gw'obonaabona lwansonga opulizentinga kyotalina oba kibanyonyo ntya mukitegeere wekola kyotoli kyokka ate ofaanana kirala n'ebyogera biro oli muwala abeere kyokka ate osaba mmere olaba nze wano tutudde ne wabaawo ekintu nga kinneetaagisa ŋŋenda nga bwendi lwansonga nti nze yenze oyo saagala kulimba bulamu bwange nti waliwo naalongo w'ebbeeyi gwe mulinda yenzazze otegedde kati kibi nnyo okubanga olaga omusajja utaddeko ebyalo ebimukangakanga olaga okola mu woofiisi naye nga naawe wootudde enjala ekola ki agenda kuba yakakukwana osinde ebizibu 9 kati enjala wateekako zaali leka omuntu akukwane nga tolabika bubi nnyo naye nga tomweraliikiriza akubuuze obadde oyagalayo kaki nti kajuyisi kajja kola ki tolaga nnyo musajja bizibu byo kokukwana kwe kunyomya ebizibu byonna byonna ebyolina mu kaseera ojja kuwunzika weetise bulaka gundi Zubeeda kubanga wakwata amalo n'ogasa ku musajja buli mukazi eyatwala ebbugumu ku musajja yamuyiwako amazzi nanyogoga mikwano gy'ennaku zino ku kyatuuse ku Zubeeda ne Sugar gyatulaze tukyalinawo mikwano matira mwawula emikwano ne baherepa abantu ne mubanga mweru waliwo abantu nga mutulyanirwa kuba tubayamba buyambi tugeze nze nyina abaana bendabirira nyina abaana 38 bendabirira ndira mu kubazimbira home nakibagamba ne kusipaaka biri okyokuba tisibakwano bange njaga kyo mukitereeze bali mu bantu bennasiima okukola ki but we are not friends
nti nze Naaji nsobola okuba nga jja ntulikodinga nga siri mukwano gwo Right. otegedde Yes. ekyokuba nti abantu bandaba ne Naaji si mukwano gwange kubanga Naaji ajja fuuka mukwano gwange afumbiddwa ne kati nkolagana naye Nkwata mpola. Tambuze. Toyina mukwano Ekisanyizo gwa muwala. ky'omuntu ofuuka mukwano gwa Toyina mukwano Nalongo. nga muwala. tukolagana bukolaganya tuba tulina ensonga etugassemu obwo obudde Wow. yes tuba Bonna tulina bonna ensonga bafumbo. kikkakatako kwaza enjiri gye mmanyi naawe omuwala bwe nkusanga tukolagana kati nga ggulayo lwe tusisinkanye kati tukolaganye naye siri mukwano gwo Mpaka naye ngafumbiddwa. bulungi Bwe nnyo nkuyita ku mukolo nga kiggwa. ne bwe gutaba mukolo fe mu Afirika si mikolo ebyo ebyemikolo byava bweru mu Afirika kufuna muntu gwokkanya naki Naye. kimala tobanja mwana wa munno mikolo tannakola sooka sente zo muzirye mweyagale mwetwalako mu swimming pool abantu emita ku mikolo balogo jja kubayita balaba ebbaawo bagende nga beyombera mu matama boogera obuntuntu abaana bwawe baba baddi bakodda sooka osanyuke naani gwefuna omuntu gw'obeera naye nga muwuliziganya nze ekyo kyokka kimmala obeera mukwano Kakati Naaji nga tunaabuuza Nalongo nkulabye oli nnyo omusajja tasobya omulenzi. Asobya. Omusajja tasobya. Omanyi lwaki Asobya. tasobya? Nayinza okuba Asobya. Because wali wasasulira omuwala mu loogi omulenzi tomunengeza bwe yagenda teyalina muwala teyalina musajja temusala kigambo Yali- yali talina waabeera nga loogi gye yafuula amaka ge Are you sure? not one there are many Isn't that too expensive? ate nga bali mu baselebrity Ekyokusula mu be mubeera lodge, nabo ekifo ky'opangisa omuzigo gwo yes gwali bagenda ne mukaali. mu simanyi bibbi ezo Nga wafudde waka. n'osanga omuntu bamubanja miliyoni 10 That's very expensive. mwe mulina obulamu bwe muli mu kuwolereza ebyo ebiwala ebitalina mirimu byeteeka mu bulamu bwe butasobola temuwaanawaana bantu abo mubagamba amazima basobole okutereera nze so ne bwe mba nsula mu lumu ya mitwalo 10 nga wange embeera bulungi buli muntu afaanane kyali bamukwatira mulojja bagala tugenda yita abamawulire ne mbagala nedda sente mmeka nenkubira manaja yange ne mugala jange ontwalewo kubanga muwala kati gye munaakoma okuba nga mubabiibiita bubiibiisi bajja wunzika nga logizi bakuba mu maki Mawulire. tulina omuyimbi omu bamutwala ne mu lihabu nga bamugye mu loogi nga nebintu yabitadde waki kiki kwagala kubeera Naaji nga tokola teri muwala agenda kubeera wa bbeeyi nga talina kyakola teri muntu agenda kubeera bulungi nga tolina kyokola tofaayo ku ki kyokoze temunoonya bya bbeeyi ono omwana akola ku kirayimakisi wa bbeeyi kubanga asuubirayo omusaala mu nsi ekitukuuma ssuubi omuntu ajja kumusanga ku kirayimakisi agambe akawala kakozi kalabika bulungi abeeko ekirala kyakakola ki naye gwe obeera otya obulungi nga tolina mulimu baba wadde obulimu ku butivi obutabasasula n'obuleediyo oyisizaawo obudde mbojja funirawo omusajja akola ki abasajja tebabateeganga bikubo Abantu bagenda ku TV ne ku radio ofuna abasajja. abeerawo nga talina mulimu ate oba okolawo ki Mba n'omulimu ku TV ne ku radio. tewali mulimu nga tebakusasula Twawulidde nga tebabasasula. no TV esasula omuntu guba mulimu naye abamu balina bu TV bwe bakolako nga tasasula musaala saagala kumanya bintu by'abantu nako wentalo Yeah. naye tubamanyi bangi nga agendayo bugenzi mu bwalifuna simanyi saponsa naakola omwaka nga saponsa takoze eki naye nga buli kanaku akola ki Akola. bawala mmwe nze mbaagala nnyo okuba nzadde baana bawala nyina bagamba bibaluma musobole obwongo bwammwe mwerusa nnyo emibiri naye obwongo buddugavu simanyi lwaki muli beeru kungulu naye obwongo bwammwe tebulowooza kimala tofaayo kuwona akola ku TV Naaji ogwo mukisa gwa Naaji ono simanyi linnya lye Winnie alina omukisa gwe sipaka yamuwa muki togenda beera Winnie gwe tandikirawo ku kyalo wooli kolawo omudaala tundawo chipusi Anti egyo emirimu fumbawo gituswaza kyayi Nalongo. tewali kintu kiswaza nga kikuwasa enozisa mu nsawo mulekerawo okubeera nga mwegomba balala nga yebakola temusobola bikola ki bikola nze olwaleero nze ku Eastern ewedde nali kwa Miri Foods nga mpeereza emmere nga nyambako omutabani wange abantu ne batula ne batya n'okulya bagamba nga sipiidi kwentambuliza emmere tebakirabangako naye nga banvuze buvuze okundeetawo era bagenda kunvuga banzeeyo waki tolina kyovaako ng'olina kyokola buli mukazi wa bbeeyi kuba alina kyakola ki nze buli kintu kyolaba kyendi nkikolerera tize ebbanga yali talina kyalina nga nyinamu wa mirembe akola afune n'akola n'afuna n'ate ne mwebaza n'anzikiriza okukola naye abawala abasinga omusajja omulenzi bw'akukkiriza okukola otandika okumumanyiira olaba otandika osasula akazigo buli kintu okikola ki okisobola obufumbo si bwa buli omu bambi era si bwa buli muntu ate era si bwa buwaze osasula akazigo ko weepakejingiremu bulungi
abawala ojja beera n'akasente nga n'ekitiibwa okola ki teri mukazi alibeera na kitiibwa nga yeebakiddwako buli omu mulina ebisiraani bya buli musajja gwe baasala embalu yakwebakako gwe baasiraamudde yakwebaseeko anoonya obugagga yakoze eki kyemutusinga bisiraani bingi bebapokeramu teri muwala ali bulungi nga buli ayagala yakozesa ekitiibwa ky'omukazi nga weegaana abakwebaseeko nti gwe olwaleero ne bagamba bambi alina boyfriend ataba mwanjula mu buki naye ogenda kuswala nnyo ku bulungi bw'oliko muwala gwe nga bagamba oyo sipaka yonna yamwebakako kyekitiibwa kyonoonya mu nsi kyoyagala bakwogereko ne bajja gamba omuwala oyo mukozi bambi tetumanyi baawe naye muwala muki kale beera ekyo omusajja bali mumanya naye mwepakeginze ng'abantu abagamba mbu oyo newomukubira ku 7 ajja kujja akujjamu kigambo kyammwe mpya bakikozesa mbu oyo ajja kujjamu abasajja naliko kweshayalinga nga message ku ssimu nedda banna muli babbeeyi sibalabanga wabadde olina kyogamba nogamba naalongo limu ojja beera mutwalo bayite ebyafaayo byo nze ex wange tojja mulabako nyina ba ex aba bannema toli balabako wantu wonna yes baze toli mulaba ne ku WhatsApp erinako kifaananyi mu bulamu bw'oba onaabeera ekintu ky'omuwendo mu nsi olina kitandika kuva maki mabega tokitandika today ku ntalo zennina mu Uganda nga omuntu ovaayo no defendinga muko omusajja nga Zubeda ne kinyiiza omulala singa banaye bamanyiko singa mwenna mubimanyi naye bajja kunkuliyetingako nnyo obulimba bungi naye kirikakasa obulimba obwo ng'olaba nze neeyogerera oba ng'olaba video yange nga nze nkola ki bwe kitaliba ekyo omuntu aba mpaayiriza kubanga neepakegingira ddala ng'omuwala alibeera ow'omuwendo gye bukola ki neempatikana nnyo mu kukola ennyo tinze bwe mba nga b'obuyambi mbugaba lwa nsonga nti tebunsuula tosobola kugaba kyotakola ki kyotalina mugaba omukwana abasajja babaddiza omuki naye abasajja mugenda babbako bye balina mulinga emigunju omusajja omulabye olidde enkoko namba oyimiridde olidde n'obugumba obugayiza buweddewo n'agamba kati abulako kulyanzi kyazaako kyennina omukazi okera ku macane omusajja ono nanzaalamu omwana nekigaana nono nanzaalamu omwana nekigaana kinfuula omukazi omubi oba omwenzi oba ekisekerero oba ekivumo kyonna kyolinza okuyita embeera eyo nazadde basajja 3 banjawulo abaana banjawulo kikufuulira ddala lwaki abasajja batulema nzikiriziganya na buli mukazi alimidde omusajja naye kigenda okufuula omukazi omulungi nga bwe walemwa kafeero wasobola mutyaba ne bw'onaabanga gwe boofuna n'otuuka n'okubazaalamu olubuto si akisidenti okuggyako nga mwana muto era omwana omuto azadde nga muto ne musanga ng'asaba buyambi mbumuwa nalabye omwana nga bamukuba bagambye mwana wa biswanka nalabye omuwala ng'akuba akaana kato namuyisa akaana akampe nina 38 nkagatteko bwe kaba nga kamulemesezza okukola akampe nyina abakozi 11 muwala wange omuto sanyu alina abakozi 4 bajja gataka kakaana bano abakozi basanyu bakakole ki bakalabirire asobola onnoonya omulimu akole ki kuba singa abadde alina ssente za pampa mu nnyumba tasobola kulumya mwana we naye amulumya lwa nsonga nti alaba omwana afuuse ekizibu pampa ayonona nnyonone kubanga talina era sobola musalira muki naye singa addamu n'azaala omwana owookubiri aba talina magezi singa azaala owookubiri era omusajja naye n'akola ki kitegeeza yatalina maki nkuzemu bulungi nti bajja kutegeera singa olemeddwa omusajja omu n'omuzaalamu omwana naye n'owookubiri mwanaagaana gwe kizibu otegedde kati kubanga abaana abawala ffenna tufuna ebizibu accident excitement eyo mu kukyamuukirira mu bintu byotategeera tewali excitement tajja kukoma ku mwana omu awo olina okuyigira bw'okyamuke sajja akuzaddemu agenzi kati ono ajja akugamba kyoli yasooka by'ataakugamba gw'atayiga wabaaki era bw'esanga omuwala nga gamba banza nyina akaana kankenkolerera kakolerere mukwano kuba yali excitement yo buli muntu alyetika emigugu gye sinze nakutwalayo naye totumalaako mirembe ojje n'emakindi ozaaleyo ate ogambe banzigyemu embuto nga ne bewazaalamu abaasooka baakukola ki kati bo bali baakulemera ki leka omusajja omwagaane ng'ozadde ate mu byobutazaala ne 10 lisobola okugaana oba nkinyonyola entya mukitegeere osokugezaako abasajja 10 nga bonna nebagaana naye sijja kugezesa abasajja 10 nga buli musajja 10 buli mwalina omwana be baana 10 okitegedde nti olwaleero waliwo omukazi lwabeera mu fomate tutegeera mangu
era abasajja abo nze mbasaasira nga beereega naffe ffe gavumenti ebulayo tukolera kyuma kikebera mutwe abakazi tukyetaaga ennaalo ng'abakazi otulabirawo ewatuufu olowooza tutegeera nnyo anti omukazi akola kino ogamba nedda si oyo ngakikoze abasajja amaanyi anti mukoze ebibaswaza bingi ne mutabiyigira musajja kyalina olubuto taliyo naye yafunisa nze ndwefunisa lwaki teweegendereza muntu agenda kulemaza yasigale ng'ayenda ku balala nga gwe oli muleeba emyezi 9 nga takuwa buyambi kyekigaana okwegendereza awonsiriziganya naawe kyogamba buli atugamba nti atwagala tulowooza osanga omuwala omusajja mu bbala wano n'agamba nkwagaddeko ani yagambye nti yabadde anoonya mwana wazadde mwani oyo gwategedde obulagajjavu wamwe muleme busiba ku basajja okugamba nti nkwagala otegedde lwansonga mukyawayiriza nnyo abasajja lwansonga temwepakeginze temwesobola era ngo kimanyi omukazi mutima guba mutima omusajja ye buba bwongo buba anti kati akuza manifesto ye ogwo omutima gwe ogutalina magezi kagukubonereza osule buli w'osanze gwali gwasobola kuba n'omutima mbangudde mulaavu olwava ogigwamu emirundi emeka kamba buulire buli nze bwensanga omwana omuwala ng'ayagala omusajja gw'asobola okufuna nakati nze nyinza n'okuva ku bino n'ensooka muwa kampani mba ntegeera kyayitamu togenda kubeera nga lukadde ogwa mulaavu ne gw'osanze ku kirayima kusa oli mulaavu wagifunye ddi ezeetya obu bulimba na bukuusa ate ntisagala bantu balimba na bakuusa nze sibaagala nalonye ekibuzo kye njagala okubuuza Kyanguye. lwaki obeera wemba ndikyaliwo lwaki obeera recordings zaffe nga twogera oba ng'olina gunzizo oyagala okukeepinga eba naye mweyogeza Why? mweyogeza biwalamu because nagi lwaki abeera ndicording baana mmwe mweyogeza kumu abali wana natalikodingangako simu njagala atalikodingangako simu yonna yange yirinze awanika omukono kisinzira gwe recording akutrigalinza ogirecording naye tuba tuli mirembe naye kati lwaki mbakyaga mu recordinga kakati munaye nze nno neesimye ebbanga yanteramu kalikoda ali automatic buli ankubira esimu ya recording yerekoding kyekyo kyebalina kuzibera kozibwe kibanga kyekyo then I will understand her because abantu asinga bamujajinze ku mbere bagamba lwaki recordinga nga abatategeera bamujazinze buli atalina amagezi ajja mujajinga lwansonga gwe wategeddeko Zubeda gwe yali ayogera naye ku simu mwe mumpe ansa kuba kati mwe mwasoma mu ddoboozi eriri mu ssimu Zubeda yali ayogera naye amaloboozi gempulira ndabanga waliwo yayogera ne Sugar no right okusinzira ku audio zo amaloboozi mulimu abantu bangi lwakuba tubajjamu okay ne ku lutalo gye lwali waliyo abaliyo physically nga n'obuvidiyo nze mbulina mu ssimu ne sinnasiima buta nga pyala kubanga ninza okusinga baddamu muwayiriza nga mbuta nze nkolera bantu nga mbuta Zubeda gojja mufula kyoyagala akole ki naye lwaki gwe tolowooza nti singa ye teyalina bujulizi mu ssimu ye ekigambo nti yali antwala okugjamu olubuto kyandivuddewo nakyo omukazi alina omusajja n'abaana omusiraamu abantu ababi tubalaba abantu ababi tubamanyi igwe osobola okwawukana nange n'ogenda n'onvumaavuma naye nga nze ewange gyozze siri mukwano gw'onkuwa buyambi njagala ebintu binatu nabyo mu byawule njagala mwawule emikwano n'abantu betuyamba nkuwadde example abantu 38 bendabirira si bakwano bange nedda mukwano atesiga muneye n'agamba kandi recording kati mbeko kyenkubuuza ko abantu abire bw'otunulamu ani yali ayamba munne Zubeda yali ayamba that's for sure kitegeeza nze tolina kumpa structure mu bantu bennyamba bwe nnyina bakwata ntegeerekese sobola okuba naawe nga kimanyi Nagi wa bigambo bitono Wini wa bigambo bingi ne ŋŋamba abantu bano lumu balimpaayiriza kuba mba ndaba background yammwe gye mukoze eki wootuukira ku nze nkuyambe wavaako ewajja Owiranda ng'agamba osula mu ddiiro lye n'omuvuma TV ne rediyo njagala nkootinge bulungi kitegeeza nze nnina okubeera ne backup okusingako oli gwavuma nga talina kyakuyinako kubanga osobola okunsaba obuyambi tudde nga ndaba nsobola obbukuwa naye nga nkimanyi one day one time osobola okubaako kyompaayiriza gwawulira nga Zubeda yakunyizizza nnyo tomulaba mwani following gwawulira nti Zubeda okwewozaako nga bamuwaayiriza ekintu ekinene bwe kityo yakoze musango Zubeda takwetaaga gomati kitegeeza mukuwa omusajja omwana omusiraamu atambula n'akakaya ku mutwe ne bagamba nti yantwala okugyamu olubuto mwe mukirabanga ekitono
naye ng'abantu abasiraamu olwaliro bamuyita mu famire atuuze abaana baabwe gwe walowooza ku kalya ya Zubeda webadde esigala yagadde amwesooke keyagambye mbu yalwala n'okulwala ne mulagira gye balina omujjanjabirako n'agamba kyagenda okuzzaako mbu namulagira wamma baka abasajja temufaayo nze ngenda balwanirira obujulizi nabuwadde ensi gye buli ku Naalongo Kitono official ayabubuzeemu gendayo osobola okulwanirira omwana omuwala atafuuse kyagaba wansi era abaana abawala bonna nsobola oyimirira naye ne mugayidinga ne muyamba teri muwala ali unlucky Naalongo mu byaddala nga gwe buli musajja gwoyagala be baliko obuzibu nga si gwaliko obuzibu kati mbeko kyenkubuuza kale oyagala nnyo abawala bambi nedda sinabeera naye olowooza ku mwala oyo omulala gwe mpaayo ekika ky'omuwala nga yakagala abasajja 5 azadde mu 3 oyo ani aba aliko obuzibu kale njagala gwe naawe mpe ku ndowooza yo leero mbereko ku saidi asobola okuba nga atalina buzibu kyo kimbadde nkugamba nti teriyo chance azizza okuba mbu waliyo omuntu ng'obadde unlucky olina abaana bameka nga bambi ye buli olimbeerera yendi atogenda wakana enze njogeddwa ku pulogulaamu eno saategedde kitwala embusiri nga mugamba naye atenze ntosiri wayako kawala okay ntwala omukisa okutegeeza lwaki tolina baana sinatuusa I'm not ready olina abaana ninayo olinayo ebambe taata we muwuliziganya bulungi nnyo olina essuubi eriza ku mwana oba wamukyawa omusajja mwana njamuuzako n'ensi kati no si kyekyo nessuubi eriza ku mwana ndiina n'ensi mwoyo taata we nedda si mwoyo omwami naje nno olina olugendo making sure nti omusajja goddamu okuzaalamu tozaala omwana atya omwana omu abonaabona ate awo tunaava ku kamera ojja kumpaayo obudde ombuulira omusajja mwayawukanira ki kiyinza okuba ekyabaawukanya ng'okyasobola omusonyiwa n'otaasa omwana we okuzaalibwa oba omunoyongerayo okumeka kibi nnyo anti ze banzaala bwomu nkyogerawo ze experience maama wange tata banzaala atya era maama wange tata wange bwe yafa mu kyalo nyinayo bapakasi naye nga nyina ettaka ddene lika 16 n'ekyapa nkirina ewange kuzaala abaana bangi babeere bakuume no ne bange babazaala 3 ate abaana bonzaalira musajja kubanga si bange baana beddiranga bize neddira nti nze bba wange ye mukwano gwange yampa kampani yes si baana ate abaana ate banyumiza ebizibu ki nyinayo kyali wange bwe tunnyonnyolegana ne mugaawo atagwananga kiki kati ntwala omukisa okutegeeza nti omwana omu buli kintu kyagala otandika yakitandika buli kintu yakikola era mwaba kyalina kyansi ng'osobola osonyiwa omusajja naajo omusajja omulungi taliiyo naye omusajja bw'omukumikiza asobola okufuuka oyo omulungi ow'ebiro togobadde okola ki tulina abasajja waliwo nga baawasa naye nga bw'ofuna ex we n'akunyonyera omusajja oyo omuzaayo abamusanga mu budde bwe buli musajja alinako obudde bw'abeera nga tasoboka ate waliwo obudde bw'abeera ng'akola ki nga byonna abirabye nagasaasiro ono yali naye nga tasoboka kuba kati nze ngenda beera n'ono omusajja nga tasoboka mutereereze oba ensobi ezalina otereza ziyigire ku nze bw'anaasanga Naalongo abeere muntu mulungi no abasajja mu nsobi zaabwe baziyigiramu nti ekisinga otutunyiza abakazi ku basajja bwenzi olwayi tebana nsobi ndala gye batukola abasinga abasajja batukola ensobi egi bwenzi naye munnange otuuka n'okkiriza sajja sootuuka nga byonna abikoze n'akulaga nti oli mukazi wange ow'omuwendo atenkana kintu kyonna nakuwuliza bulungi anti era n'abatali bagumiikiriza aveewo omusajja n'apangisa akazigo ne bamwebakira nk'omukazigo nga amwebakiddeko tamanyi gy'ava naye ate nze bulembeera ewaabaze agenda nayenda kubala nadda ewange nga nze mukazigo naye ate gweopangisa akazigo ko ne bakwebakirako mukazigo ko amaze okwebakako n'atambula n'akola ki nga tolina na buyinza bwemubuuza nti oliwa kubanga tomanyi gy'abeera abakazi mubikola mwetaaga kebera mitwe kyanjawulo nnyo okubeera nga nze nasalawo mbeere ewuwo ate ggwe ate obeere nga ogenda n'oyenda ate n'okomawo kyanjawulo muko wini esaala gy'oboosa bangi kubuulire saba nnyo ofuna omusajja akuwa ekitiibwa ajja kwekanya ensobi z'akola kugamba point ajja kwenda anti omusajja takola nsobi mumunoonya bamalayika ate mu Uganda tebaliiwo Naalongo omusajja takola nsobi bamalayika bemunoonya mubalaba babaddemu nnyo ekyomukisa omulungi oli mu 28 olwati ano tuuka we bakubuuliza bye badde okola ani ambuuza agenda okutwala bye mbadde nkola anti ku 3 awini ogenda kuba okaddiye kati bulwana nnyo obe ng'olina ssente
tojja kubeera na myaka 3 nga gwokadde ye gwatalina ssente kati tandika olowooze kwagenda okutwala omanyi aba 3 twakatandika okukula ntwala omukisa kutegeeza ku basajja naye ku mukazi amagumba gawakana bakukyusa gameketa naye mwine engeri gye muletedde abakazi olowooza nti okuweza emyaka 3 ebakomekome ng'erigenda emugga takyayikyo kyama akati gwe mino olina n'eddembe lyogera kuba olina omwana olina achievement naye ati ono njatuuka oli azaalira kubanga gwe mukaaga okyasobola osonyiwa gwe wazaalamu yes n'ofuuka mukabandi kati ono nno mwana twakyatandika ate nga nkyanoonya nno sinaana kufuna simanyi oba naakutwala simanyi oba nantwala bagenda kuntwala mukwano ate tulina okuteeka mu ssaawa era kati ngenda kugatta ku lisiti y'abaana bange bensabira sabira wetaaga essala nga ngazi bata nti n'omuntu gwenjagala simanyi oba mukugamba osobole okunsabira omuntu gwenjagala munnyonnyole mutulabe kala sigenda gifaako nnyo naye ngenda kufa nnyo ku byenfuna kiri ekikyo nkiwulidde naye omulembe guno obula abalenzi bazina ennaku tebakyayagalira ddala kukola ebyogambo nno nga bbaawo mukama katonda yakuwa omukisa okubeera nga bbaawo asobola okukola naawe maybe but zina ennaku olaba pasita waffe omu yatuuka mu maaso ng'alina omuntu bwe yatuuka mu maaso naaga katoyo kammute kanfune omulala so kati nze nyinza obutakusobola gumiikiriza ebyo njagala jje lumu nfuneko kimu bwe twawukanye lumu nga nyina byenfunye naye ngayagala omusajja ng'alina ssente nga mmeka how much money is enough like alina okuba ng'alina kasente akawerako nga mmeka sisobola kuoguleda muwendo kolina mmeka nyinamu wezange ezimmala kati wano wendi kugina emyaka wendi tulabe zolinamu abakazi bajja kunyega mani nakugamba wano abakazi abawasiza ku bulenzi obakubireko bakuwere kica kuba ogenda bunzika gwe nofuna akazi go wasa akalenzi oba ensonga nti omusajja yenna omusajja asinga omulimu omusajja asinga ssente omusajja asinga byonna era n'abalowooza nti bakabasajja tebalina ssente si bonna ng'era bolaba abawulu bwe batalina abamu ne bakabasajja abamu tebakola ki naye ate abalina balina ssente ntegeerekesa oba tekitegeeza mbuno omukozi yatakola wabula buli muntu ku nkula y'omutwe gwe kwe tujja okusinziiranga okulaba ogwo omutego gusobola okwetikka omusajja oba tegukola ki ate n'emyaka egimu tugisonyiwa nti omwana omuto myaka 25 29 kwe tukoma okumusonyiwa tibambi muki kubanga mu buto waliwo ebituwagawaga bingi excitement ziba nti naye tetugenda kudda musonyiwa muntu aweza myaka 3 kitegeeza gwe oliba watondeba oli musiru buki bwowereza 3 okubanga olina omuntu gw'owuliziganya naye kikkakatako lwaki oyagala omementuka amagumba nga tolina oba amaze otuuka ku bijja byabajjajjaamu ate nakolagana naawe naye olina muwala wamu eyafumbirwako oba ali mutoshemu kati gwe nyina okubakyaliwa sooka mbuulire kuba kati simanyi byomugamba bannange muwala wange omu bakamutikira obusawo omulala yamaze simanyi biki ebyo byakwekolako ebyo biki ebyo sibitegeera bulungi tanakugamba munabina omusajja kati kyenali mbasaba kusoma bamaliriza nze diguli yange omuzadde bagimpadde esookera ddala kati mbagaliza funa bantu be bawuliriramu emirembe kuba abaana bange sibatunda ye gwawulira nti gwawuliramu emiki gwabandeetera kubanze ng'omuzadde kyensabira abaki kyemmanyi ne bazadde bammwe kyebabasabira kati mulowooze nnyo ku bazadde bammwe nga temunneefuula bannakawanga ba kibuga mumanye nti bazadde bammwe mugenda batta puleesa bali mu nnaku kubanga mubafuukidde ekizibu tebalina kyakukola ki tebalina kyakukola naye nga teweevuga sipiidi kufumbirwa muntu bw'otayagala fumbirwa omuntu akuwuliza obuki omuwala bw'onaaweza emyaka 3 nga tolina akututte olina okuba ne ssente nkiddamu omukazi emyaka 3 aba akuze kati gwe olina n'eddiguli kubanga olina emyaka 29 kati gwe oweddeko tetugenda kuwayo chansi yakumeka teriiyo eiza sonyiwa gwe wazaalamu oba otunule mu baddako awo olaba akukola ki akutwala
Lwaki? Akabonero akalaga omuwala atali mugunjufu kwe kubanga gwe mu nsi yonna toyinaayo muntu nga si muganda wo si maama wo gw'osobola kuwuliziganya naye. Kabonero ka butali bugunjufu. Sigambye nti genda bakuba embaga biki ebyo. Neefuna at least boyfriend akubudaabuda gw'osobola okwogerako naye ku mulimu nga bakunyiizizza. boyfriends No, nontizi. Nze muyina oyo omuntu gweyogerako. Kati awo gw'oliku awo kati wooli we watuufu. Gira muteeseganye bwe mukola ki? Bwe mumuvinga bakita ini bameka? Babiri. Nga bw'omuyiga naye bw'akola ki? Kati ono waba boyfriends akyabulayo omwaka gwe gutya okuyingiramu eri association y'abaadiba. fire Yes, wadda. kati boyfriend awo ngena tegera nti omutuufu nanti kati mbakuŋŋaanyaawo mbakuleetere Togenda tegeera mutuufu kuba oli mubbi. nedda Oli kawala ka bebbi Winnie nze sikulaba. Winnie agambye ku kamera n'agamba nze njagala omusajja ng'alina ki. anti kati awo mba mubbye Gw'olina ki? munsawo. Anti oli opolomotinga bubbi. Oh, no. Kuba lwaki onoonya alina ssente lwaki onoonya gw'oyagala? Anti nja kumwagala Kisaanyizo Nalongo nga bw'oli kunywa caayi kuliirako keeki. waliwo ayagala chapati okitegedde so kyentegeeza mbw'ogenda kujja nange ngenda kula Winnie. olwegenda wonsanze so that means Wano tulina abayimbi abaatongozebwa mu mudibo naye nga bazaala. yes omwana yasobola ozaalibwa Naawe essaawa yonna association ogenda kugyewandisaamu ey'okubanga wadibira awo naye ng'abantu bakukozesaako. Ogenda gyewangulira. Bazadde bo bokka be nnakuwaliddeko omwana omuwala omuto omulungi nga ggwe okubanga opolomotinga obubbi. By the society pressure gyetadde ku bakazi bamugera n'osinga oleeta ba single mothers. No. Omuntu nti by 30 olina okubanga No. ngenda kufuna pakupakwane ali awo Emyaka asatu because amagumba kagenda kubeera Nambi kakaddiye gyali emikeeki. amagumba kagenda kubeera kakaddiye nga nsemberedde bajjajja bange so ngaye banaye kanyangwe mbikwatemu mangu Obwasinga omaaza mwe mubweretedde kubanga muli baasamu abawala. ate tukyama. Nalongo tattira ku mwana bwaliso. Mulekere awo society efa. Yes. Nomukirabanga omuzannyo naye gwanga guli mu kusaanawo. Olwaliro basinga omaaza omuwendo gweyongedde bali 40 plus mu ggwanga lyonna. Bagenda balinnyisa omuwendo lwaki nti osanga omuvubuka tannaba kukakasa nti ayagala kuzaalamu. Olubuto walufunye oti. Mulebe kutambuliza n'abaana mu ngalo muti. Mistake gy'emirundi emeka. mukale ekyogumu kyo kisoboka Muleko mbu baba bakola abakazi temunenyezebwako. Mwe eva nembeera nga mubulaminga abasajja. Walabako omusajja ali olubuto. Otegedde gw'ofuna olubuto. Ate Oganye okwekuuma. Omusajja gw'ofunye tomumanyi. Naye tannakulaga waabwe n'osanga omwana omuwala luli yajja ku ofiisi yange. Nalongosa bunnyambeko omwana simanyi gye bamuzaala n'ogira okikuba oluyi kigwe mu kkubo. Ozaala otya omwana nga tomanyi gye bamuzaala? Ogoba ki? Muli balayisi nnyo bawala mwe muli cheap. Mwe packaging ddala ng'abantu. Simanyi na lumi menyeza kosa. Ekigambo kyennyina obbakosaako tebannakibajja. Onoozaala omwana nga tomanyi na musajja gy'ava. Naye n'ojja wa Nalongo nze nkuyambe bwe wali weeyambula engoye wankubira essimu. Njagala bawala mwe muyambe community nga mugamba abantu amazima. Gaana n'abalenzi okweyambula tebagenda fuka. Abalenzi kibakakatako kubanga bo baba bakola okozesebwa gwa yeesiruwazizza. Ate labira ku banno. Ogamba naye gundi yakukuta ne gundi. Namufuza n'atamukola ki? Leka kubeera example ng'ate waliwo abakituuseeko. Gwe kyogamba abasajja okukozesa abakazi kitandise leero. Lwaki okyenyigiramu ng'ozze okiwulira? Nti omuntu ajja kukozesa singa omulaga nti okozesebwa. Atambula akole ki? Naye gwe genda ogambe nti kale omuvubuka abadde mwagadde naye kamwetegereze. Abasajja bakyuka ne bo bomwetegereza. Naye okimanyi nti tubeera mu bufumbo eyo nga ffenna tunoonya mwana naye ng'omukazi ali ku family planning. Naye nga bakaaba bonna ekiro. Mami omwana dadi nkiriko. Mami omwana dadi nkiriko. Simanyi lwaki omwana aganye banna. Kati nze Salongo yaŋŋambye emboni okungwera emmotoka nzaala omwana ayinza okufuna omulenzi anti buli lubuto mbaako ne kyemulimba anoonya mwana mulenzi zadde bawala. Kati nange njagala ku kati ajja biraba. Olugira ng'omugamba Salongo nkiriko. Omwana omulenzi oba kiki? Mukwano ng'oli eno oli Naye naye akimanyi Katonda yagaba kati. Okitegera kyenkunyonyola. Nti abakazi tulina okuba nga tuli bagezigezi ng'obwana bw'omuki. Omusota. Omuntu akusaba ekintu bw'olaba nga bbaawe ekimusanyusa kumugamba nti ayagala balongo mugambe taata n'eddagala nja ddinywanzi. Omukuume ng'awulira buki. Naye nga naawe okimanyi nti owange Salongo kasooka nzigye mu musiko guno. Oba otegeera kyenkulaga. Muleme kubanga muwaana obulagajjavu bw'abawala. Kubanga obwasinga omumaazi bulagajjavu bw'abaki? Bw'abakazi. Funa olubuto ng'omuntu akusabye omwana kale waakiri nga mubeera mwenna.
naye omusajja nakobako kiro kimazima nti mwena nansonye mukubira simu nti ndi lubuto olw'obakazi mmwe nati bamize piro nekagaana bakaganye kapira anedda mukwano muli ku bwangu kati mulabirireemu abaana buli mulimu naki n'empeera waliwo egguya eritambula right now olya sooka otumireko ku Sherry Matovu Zubeda nkutumiddeko ko sweetheart Gamba era nkwagala kyenayigiddeko ku gugundi nategedde nti n'ebintu by'okuyamba abantu n'obayirawo omubi bakutuuka nakucukira ng'oli talaba kyewamukolera wabula pakati kyalina okukolesa n'akivumirira so nakuyigiddeko tumirako ku Zubeda Winnie Azubeda kimanyi show her some love kubanga leero yidi mukazi musiraamu by the way Happy Eid. ekisooka ampuliriza ddala mbuno bwenfuna omusajja nyina kubeera ku kiddo nange nyina kutambula naye then make I think buli kimu bakifuula obufumbo mufuula obwangu kyekisooka simanyi lwaki Zubeda ne bbawe balabisa muno obufumbo bwangu ate nga sayidi eno mpulira birala Mukwano, obufumbo abali mu bwangu bufumbo nalonge batulete okulowooza Naye mu telling you buzibu. apart from abagenda baagala ssente nga Winnie basajja benzi bagamba basajja buli tebadda waka lwofumbirwa omusajja nga wena kyomwagalako kino nkibagamba mukyali baana bata abasajja batusinga okutegeera kubanga be batukwana ova ku muntu akusanga ku sipaaka ng'okola mirimu gyo n'akunyonnyola ebigambo ng'omulimu wagusabira ne CV wagusomera n'ofuna ne diguli sajja n'agamba bigambo n'owummuza diguli n'ova ku TV n'ogenda omufumbire temukirabangako kiteba kimiri gumu ebiri esatu kati tosaagisa omusajja oyo kitegeeza ate bo balina ki ekisembayo ng'osomye masters doctorate masters ekyo kijja kuntuka oluzungu okay tukole ku masters masters nekisobola kati kitegeeza abasajja balina masters kati omuntu oyo atusinga okutegeera bwatu kitegeeza omusajja akuyamba buyambi okutegeeza by'oyagala obeere ng'oli mukkakkamu ku ye naye ate ffe mwabawala mukirwanyisa mwagala kubalaga nti mubasinga okukola ki okutegeera kati awo webuzibu mukola ki olwo ofumbirwa omuntu ng'ogamba njagala asange omusajja alina emmotoka ng'alina kino ebigendererwa byo mu maaso byeraga nti omwagalako ebyo byakola ki kati naye naakukozesa ng'omuntu ayaza olw'ebintu byakola ki byayina okitegedde kati bana ntibugera kwagala basajja baava naye nedda banna waliwo story etambula nzali nekinnumala kuba kale Winnie gwe olabika ng'omulaalo muyinza okuba mwe mulinayo ku nte naye ekinnuma osanga omuwala omunaku ewaabwe kalinga mungi nyanguliza basezi bandye nga mpoomerera osanga omuwala nga kitaawe munaku nga mmese ya kyaki nga yagala ate omusajja nga kyasobola kyokka kulima n'ava mu nnimiro ne banyakyayo omukalu ne nnyina naye ng'omwana gwe baazaala ali Kampala amanyira abasajja anoonya bagagga kitaawe nnyoko yamuwaaki ogwoyogedde ku kyabazadde abana kuli mukwano gwa MC Meya tumanyiganye ew'emateete omukwano kirala nze mukwano gwange ebba wange njagala nnyo tubeere mu ntalo za social media simanyi ziri zitya naye ebintu by'okuloonya bazadde baffe nina vidiyo gya MC Meya gye nnengedde ng'agamba nti oli wane n'omanyira basajja ne maama wa asika paani there is nothing wrong with that maama wangu kubanga asika paani ng'ate nze nino omuntu gwenvuma maama wo batugambayo kyakaso tekirina mbeeko kyembagamba baana bange buli muntu agaye kyanaamira oba toyagala mmeeya akwogereko kyoba okola toteesa kwani ku mmeeya bw'onaateesa ku mmeeya n'anyiiga tojja kumuwa nnwana ya lutalo oba luveewo oba gy'oyagala akole ki oba kuyeta bazadde basikuleta bazadde wa buli muntu bw'omunyiiza anoonya naye atuula n'asiriikirira nsinze ntya mu luno olutalo akunyiizizza atya nga bwe wamukoze eki wamunyiiziza kati omuntu yenna eyanyiizizza mmeeya amukole kyakola ki sibiriimu kubanga nze omuntu gwe saagala kuyombagana naye simuteesaako era nze golaba nteesezzaako kyona kyanaabazza mba wendi mbamaze okwambala combat nga nja mwanukula otegedde kyetegeeza kati obulaba kino ekiwala kino ekibaafu kya Josede bwe kyanteesezzaako ekyo kyerusa omubiri ne kiddugala obwongo kisiba enviiri omwezi mulamba ne kiwumba obwongo kuliko ebiviiri bicaafu ate n'ebizigo bya layisi bimwota kati tayinza kubanga teyawunga mba nja kuddamu nalongo prima n'ogwolumbye nga mugenda kuvaawo tofaayo mpangula abantu tyatona ebbafu yeruzira nedda maama kireke kubanga simuteesangako n'obudde bwe sibukola ki kati olw'okuba nawolereza Zubeda ate nakikola ne Zubeda naye kati ennyira Zubeda nalyo likola ki likiruma ojja kulifuna Zubeda tawasa basajja ojja kuba bulungi gwani agambye nti mukwano gwe temulusibaako bantu abantu tumanyi bamanye nze mukwano wange baze ne Fangwe temunsibaako nze bantu abo naye babaze wali alyoke ne Fangwe ninga ndaba Fangwe nomuyirawo nnyo omubiri yampadde ne sente za tiketi n'enzirya
Nozirya. Ha bannange. Ate okyogedde. Bannange agenda kukira basaalo ngo tusendeze naziri. Wakuza table number, I mean Yampadde sente. Wow. Angambye ngende none maama we, none omwana we omuto n'abakozi be babiri, batwale batuze ku mmeeza. Baagala nnyo Era ngenda kubanona. Nagamba n'omwana we bamwambaza t-shirt eriko alien skin, bagikozesa ne bagireeta. Era ngenda gimwambaza muwala we sanyu muto wa myaka 3 ye mugalanda waffe kati. Muje mulaba bakanga bagenda mu record. Bagenda kubeera ali ku mmeeza ng'atudde ku order ya kitaawe. Nze bange kyagala kyenkola. Era kale. Kati omuyimbi gwayagala naawe omwagala. Ate nawagira ne Mani Yunga nali simanyi bya mipiira. Obadde kiggulu. Nze bange bakubanga Mani y'omupiira n'alwala. Ngenda okulaba omusajja talya mmere ninga kiki ekyo. Mani yo mulimu ki. Nenkera nenfuna ekatebe. Netegeeza Mani yo n'ebigikwatako. Yasanga nguzo omujozi nga nyambadde bulungi nambuuza kiki maama. Nimuga tugenda mu mupiira. Angamba ati watandise ote. Nimugamba mpagira Mani yo kagawe ennaku zino asamba bulala omupiira. N'abanya bagategedde. Okitegedde. Nagamba bulijjo nalongo amenya y'omupiira. Nimuga bulijjo mbimanyi naye lwakuba nti gonna kuwala nnyo. Kale njagadde tunakuwaliba meka. Nkulaba. Mmwe just ekibasombuwa mukyali bato temunnafuna muntu amaakinga muntegeerayo ng'asobola osiriwala naawe asobola ogeziwala naawe ate aweetaagisa ekitiibwa n'ofukama ne mugamba tubadde tusaba kino na kino naye mmwe temubyawula musajja bw'asagako naawe oyagala mufuula muganda wo otegedde so nze mbategeeza nina n'omulala yayogerako ekyo ekintu kya fangoni kati nze gulo nabadde ku TV saa 6 nenvaayo ayi nengenda ku fangoni nempitirayo nemala okulaba ekigenda mu maaso nengenda nenkola Bawa kusooka ewaka. bange mu Canada wanajjabuza bana mpita nengenda Mama nemulaba nakulanga ogambu no gwalina omusajja. Oh, now I got you. Kati nenga amasimba gabeerako. Saawa ezo zonna ezo ng'oli wabwera omusajja ng'omugamba kikusintu n'atuuka waka mu baana. anti nze nsobola okumala omwezi nga sivudde waka nze saa 12 mba waka buli lunaku wabula bwe mba nagenda ku TV tumutegeeza nga yesterday Okay. ne musaba nakkiriza era waba takkiriza naye mba nga mbadde mwampise mba nga nsalo ng'agaanye Atali mu ggwanga? nsula wuwo Awo. namuteeka geyagaleka ku kisenge era tugasoma kiraga nti tukyagawulira kuba tuli muki mu nnyumba ye kati bwe mba nga ngenda ku fangoni mutegeeza katulaba nga ekye waliyo sho kati jo fangoni yategeka nze nali ku mulyango nga nsolooza nti mba nkola mba bize kubanga iyo fangoni nagifuula famire yange kubanze banzaala nzeka era kati ye famire yange e Kampala gwe bw'obakwatako mu ngeri yonna gy'obakutteko nja kuzuukuka era nzije mbeeko kyenkugamba kumanyira famire z'abaki kati beera weekuume bulungi tozikwatako ekirala abawala abato bambi musome omwana asomye nze saasoma asirwa kubanga saagala saalina busobozi bukola ki naye ate ensi teriwo lwakuba nti omuntu bw'asoma abeera bulungi wabula obaako nekyomanyi sefena tujja kuba n'amagezi amazaale naye omulimu gusobola okugwanguyira olw'okuba wakola ki mwekuumire nnyo nga musoma ebitabo abasajja tebababuzaabuza bona amala okusoma ojja funa omuntu akola ki akwagala naawe gw'oyagala temunoonya nnyo byanfuna ebyenfuna bijja ne bigenda nze wano tutudde ono mwami Lule mukwano gwange ndowooza emyaka nga 2 emabega yali talina ssente n'olwaliro y'omu ku basajja abagagga emakindi naye Lule omusanga awo ng'abantu ba bulijjo teyeeyagala teyeewuya talina na kye yafuukako naye gwe olowooza omukazi waba yali yamukyawala bwavu kati awulira atya nga ye biliyoni yatudde Abula okudda. kikulaga ki nti naye mukazi we gwe yali alina nga talina jjaki nakati gwakola ki nakati gwalina kikulaga ki nti osobola okubeera n'omuntu kasita oba ng'akuwuliza bulungi munnange n'essene ne zikola ki bambi saagala nnyo mudipendinge ku byanfuna ojja fa musajja nga mugagga afuna ebizibu sente zigende nze nali nkirabye ng'abantu babadde bagamba ne bagamba baba baaki bambi baggwamu n'emmotoka baazikola ki ne bulobya n'omuntu gw'oyagala ne bw'aba talina oba okola ki kuba omwagala naye nga njagala nsonga ya Sherry Matovu eno sigenda muteesaako lwaki tumuteesaako anti no Sherry si bwe ndiko nengamba Thaddeus okuba nti yatandise okukola ezo interviews yamukozeko enaalo akyetaagisa bannayuganda mulina ekizibu musinzira mu maka gammwe ne mutegeera gye mutasula Thaddeus yagambye yawukanye n'omukazi kati emyaka 7 naye ng'agamba nti abadde atuukiriza mbu obuvunaanyizibwa bwe okuweerera abaana nga ssente azikola ki ti naye nga omukazi amwogerako ebigambo ebimulemesa ne bituuka n'omulemesa omulimu gw'akola biiti n'emugoba nti omukazi amuyita spam donor talabirira baki baana n'asirika
n'agezaako kukolanga emirimu egy'enjawulo mbu ng'oli ttiimu y'omukyala gwe baayawukana ng'emulumbamu egyo emirimu gy'abaakola tugambe n'opositinga sabbuuni ne bamuvuma ebivumo ng'enkumi mmeka katadi asatuuse kubanga namubuuza nga sinakola ntabu ne mubuuza lwaki leero oyagala kwogera naŋŋamba Nalongo munsirisiza ebbanga naye omukazi oyo yandeke biiti ye yamukola nga kwenkubira obulango ne mulanga ne mufuula mukazi wange omumanyifu kuba kye nali njagala lwaki ate yansanyawo nga buli kye nali nina nakimuteekamu andeke ntambuze obulamu bwange naye atambuze obuki ne mugamba nedda nze baddadi bwe ndi ku lwammwe olina kyoyagala okugamba omukazi akumazeeko emirembe kamutumami kyekyankozesa YouTube kuyisawo bizibu byabaki by'abantu oyo atalina ddoboozi nga abalala baganye omukyaza ate bane baba bava bukoma nsimbi mu nnimiro nanga Nalongo babba emmwanyi zange nze erinnya saaligula ssente nga nteekawo kamera nga nnyonnyola lwaki babba emmwanyi ze alabye n'amuyamba ng'amukola ki ng'amuyamba kyekyankozesa kyano kubanga bwe naabakubira naagi munkyalizeeko ono bamubbako ettaka lye muyinza obutabitegeera bwe naaba si ye fomula yammwe kati nze mujja kubaawo nga mbitegeera ajja abuulire lwaki bamubbako ki ettaka so omuntu yenna bw'aba alina kyayagala okufulumya obulumi akkaka n'abantu baziira ne bafa mumuleka ayogere kyayagala kubanga nakati oli yakola emikolo Thaddeus alina omuntu gwakola naye ow'ebizigo mbu ttiimu y'oli egenda neevuma ono gwali mu kukola naki kati naye abuuza biti bangoba noono eyampadde omulimu omuvuma ne ttiimu yo kati oyagala nfe bufi otegedde ekizibu kye lwaki ate ng'omwana abaana alina obawa akasente because akyabawa right kati ndowooza okitegedde kati ate nze era tebinkwatako wamma Thaddeus ekikuliza obulungi kuno kunsa tulinaako obulamu bwakubiri ekikuze bunti oba okola ki ate abantu mulekeraawo okugamba ate abaana bw'abanga ate gwe maama osobola okuwasa abasajja buli lunaku nga abaana bo babalaba nze ate oba nyina ne likodi singa Salongo bukya nankyawo oba nanfaako abaana bange tebaliyitayo omusajja mulala taata never balisigala mu nnyumba ya kitaabwe bwe ndiba manyi nange obukadde nti buganya okunkwata lwaki ekikusayisa envi bwe ndiba ŋŋaanya okukkakkana ndinoonya ewalala gye nfumbirwa naye nze abaana bange tebalisitula akamwaka bwe ne bayita omusajja tabazaala taata tekiri baawo kati ate oba ne bwankyawa tudde era baana be nga taata we atya naye nga temunoonya musajja lwaki kyasooka ne banenya Nnaagi n'omwana w'omusajja n'amusajja n'amwetera omwana n'ayita musajja taata awukana n'awasoera omwana we kati ani asinga okwonoona kikola kye kisinga ensonyi kwogera obulumi bw'ayitamu n'omuntu omusajja namutamu asinga okukola ekikola ky'ensonyi muve ku bantu Thaddeus your sister do what you feel what you want you have right to stop idea kastanjayo ate naye tweyanza nnyo Nalongo bali kulwanyira naye twagalayo naffe tulwanyira ffe naddala abaagala balina ssente omuntu atulwanirira ogenda kulogwa omudiba oba ekilinnya kubanga abasajja abalina bamekinza okimanyi muno munafu mwagala abasajja balina ssente wabeewo omusajja atwala Salongo nti ndi mukazi mulungi olowooza oli weka naye nze akulimba naawe kimanyi kyoba kikuli tulo waliwo abalabako naye nze ndi ebbeeyi ebirimbibwa nnemeyiga ontegedde nkufunye kati manyize ebbanga era abasajja batalinda Salongo simu nenjiraba sifuna nkuyadde omuntu kyamubeera namwe nti kati ali eyo kimanyi kyaliko zino essaawa Salongo yakagenda ku kati esatu abadde mwenda nga n'omu kati abasajja mwabalaga andibadde omubuuza lwatasobola mwewe mwabasaaga abasajja tubafuna ne tubawa ebiti ne tubasibira okufuna nga takuwa 10 nga atazinina kubuuza bawala banne banga kufuna ennyumba gy'osula sasula
ate n'ekira kye nneekakasa ekitasobola kubanga tasobola kuzza ku bantu ala singa abalonzi kawaje wamuzizike nkwata bulungi ali mu lwali amulowooza obufumu taaga abakufukamira ende ku lwokutaano nja kubaayo ku executive media nyola kale bana subscribing and Winnie Diaries nalo bana tubulire YouTube mulimu eddogo mulimu abalogo babiri ete mwawuka naye omuntu kubaluma munyise kuba balabudde terinabakwa yani aloga walimu balogo babiri nkwosima tuwandiikire tulabe njagala mubere nga mukirowooza munaabamanya mujalowooza mbuno temubatya tuyinza n'okubeewala bwebatuuka tugenda naye katuyinza okuba nabakyali baffe saagala mubeewale kuba ate nabo balina obbawo akantu katambule naye just basajja naye nze amagezi gembawa bwe muba mwakoze YouTube mugiwe obudde YouTube eno nnungi mu bintu bibiri eyambako okuyamba abantu okufulumya obulumi bwabwe kuba TV obudde buba butono naye bwe munaaba mutasobola abantu mutasobola okujja ng'alina obulumi oba ng'awaayiriziddwa ne mumuyambako okutuusa eddoboozi lye eri gy'addaga likoleki lituuke ekirala ekisinga okwawukanya abantu ssente kubaako obusente okwo ku YouTube naye obusente obwo tebubaawukanyanga njagala mube n'ekigendero lwaki mwakoze YouTube kireme kuba kinyumu naye jasi waliwo abalogo babiri mubeere nga mubalowooza nga lwe munyiigamu nga mugamba bali ababiri nalongo be yagamba n'akataleke kabanaye mufumbirwe ndoza tukuteke mu studio yimbe buyimbi kayimba mufumbirwe neba ne basenga abo basigadde muyine ebintu ebimutuga naye ono ye ate abikola nno basenga batugamba nga si bafumbo naye gwe natiso otugamba oli mufumbo ale nabo bayinza okuba abatuufu lwa nsonga baalaba obulungi bwabwo ne banobayo ne balaba n'ensi kyebakoze nga tebalina basajja muleme kubeeranga bo bantu bange ekifo kita Climax wetukodde olunaku olwaleero kirungi okufa ku bufiika bannaisimanyinza nabbagamba ebbaala wagazi swimming pool I don't know what I'm supposed to say but ambiance eri kituufu nnyo buli kimu kiri kirungi mujje mbawagire bali wanini makindye temwera subscribinga ku channel yaffe Jose and Winnie Diaries nalongo tumutadde muko omusajja naye wabaayo omusajja ayagala okuwasa osobola okunkubirako wanga kakati Winnie tajja kubeera no ng'amozoola maaso ng'awoza ayagala ssente taata we yawaki maama we simanya abo bwe bamanyi munnange naye nze okimanyi nti wandibaddewo abaana olwaliro nga tebandizaalidde ku lw'obwavu bw'abakitaawe baliko kati olw'okuba nnyoko yagumira obwavu obwo tekadde naawe obeeko kyogatta kuki nange ngumira obwavu ninga tomugumira ku lwokola mama oti yafuna mukisa gwa TV yagikolakoko otegedde nti kati bikyuse mukama akuwadde omulimu ofune omusajja akutwala ng'okola mukama bwate bwakola producer jako kamera mukwano kubanga Spilling the tea, get the inside scoop. Join the dynamic duo, plug into the loop. Jose and Winnie, Diaries. Got that fire, no apologies. Conversations that inform and inspire. Taking entertainment to a level higher. Come on, come and catch the vibe now. Ooh, na, na, na. Hey, come on, come and catch the vibe now. Jose and Winnie,